Balamusizaako bannange mwenna abawuliza eddoboozi lyange. Leero baleetedde ennyiriri za Bayibuli ezizzaamu amaanyi, ezimu ku ezo ezikulagira ddala ekisa kya Mukama n'okusaasira kwe. Kati ng'olina obuzibu bwonna bw'oyitamu oba ng'oli awo wuubadde olw'ensonga emu oba endala, ng'obulamu tebuteredde, ebigambo bino ebyayogerebwa Mukama Katonda yennyini bw'obifumiitirizaako bikubudaabuda emmeeme n'owulira bulungiko. Ennyiriri nkuleetedde 12. Olunyiriri olusooka. Yeremiya essula 33 n'olunyiriri olwokusatu. Mpita nange naakuyitaba, ne nkwolesa ebikulu n'ebizibu by'otomanyi. Olunyiriri olwokubiri. Bassekabaka ekyokubiri essula 2 n'olunyiriri olwokutaano. Mpulidde okusaba kwo, ndabye amaziga go, laba ndikuwonya. Olunyiriri olwokusatu. Isaaya essula 6 olunyiriri 22. Nze Mukama ndikyanguya ebiro byakyo nga bituuse. Olunyiriri olwokuna. Yokaana essula 13 olunyiriri lwa 7. Yesu n'addamu n'amugamba nti, kyenkola nze tokimanyi ggwe kaakano, naye olikitegeera luvannyuma. Olunyiriri olwokutaano. Ekyamateeka essula 31 olunyiriri lwa 6. Beera n'amaanyi, guma omwoyo, totya so tobatekemukira, kubanga Mukama Katonda we ye wuuyo agenda naawe. Taakulekenga so taakwabulirenga. Olunyiriri olw'omukaaga. Zabbuli essula 32 olunyiriri olw'omunaana. Naakuyigirizanga, naakulaganga mu kkubo ly'onooyitangamu, naakuteesezanga ebigambo, eriiso lyange nga liri ku ggwe. Olunyiriri olw'omusanvu. Isaaya essula 41 olunyiriri olw'ekkumi. Totya kubanga nze ndi wamu naawe. Tokeŋŋentererwa kubanga nze Katonda wo. Naakuwanga amaanyi, weewaawo naakuyambanga, weewaawo naakuwaniriranga n'omukono ogwa ddyo ogw'obutuukirivu bwange. Olunyiriri olw'omunaana. Isaaya essula 46 olunyiriri lwa 4. Nze nakkola era nze naaweekanga, weewaawo naasitulanga era naawonyanga. Olunyiriri olw'omwenda. Yeremiya essula 32 olunyiriri 27. Laba, nze ndi Mukama Katonda waabo bonna abalina omubiri. Waliwo ekigambo kyonna ekinnema? Olunyiriri olw'ekkumi. Ezeekyeri essula 37 olunyiriri 14. Era nditeeka omwoyo gwange mu mmwe, era muliba balamu, era ndibateeka mu nsi yammwe, kale mulimanya nga nze Mukama. Nkyogedde era n'okutuukiriza ne nkituukiriza, bw'ayogera Mukama. Olunyiriri olw'ekkumi-n'olumu. Matayo essula 19 olunyiriri 26. Yesu n'abatunuulira n'abagamba nti, mu bantu ekyo tekiyinzika, naye Katonda ayinza byonna. Olunyiriri olw'ekkumi-n'ebbiri. Zabbuli essula 46 n'olunyiriri lwa 10. Musirike mumanye nga nze Katonda. Naagulumizibwanga mu mawanga,
n'agulumizibwanga mu nsi. Awo ennyiriri we zikomye. Erinnya lya Mukama litenderezebwenga bulijjo. Amiina. Bye basomedde yenze Mulongo Mwagala Omuzaana wa Kabaka.